nange gwe ali ku Nutty webale kubeera nga olaba Nutty. Kakati ntandise n'akatambi wali ate aka King Saha kw'ossa ate ne Fik Gaza. Era nga Fik Gaza jjukira nti no mbagambye wali ne mbagamba nti no mwana mulenzi ono Fik Gaza olumaze munnange ate okuyingizaawo Range Rover. Munnange jjukira atugambye nti no Range Rover eno bunno agenda nagitwalirako wali ate omukulu Bobi Wine naye agyilabeko. Anti omugazi agirese yino yakuvimba ttano yaffe yakuvimba gate tulina simati nnyo gitwala magere ate gena na magere kati eri ku lubiri ate simbula wanedda magere bosi wange bagamba nti bwekireye edda gwe mbu agenda agitwalako wali emagere emmotoka eno nga bw'ogiraba. Abadde yakayingizaawo emmotoka empya kapyata ye mwana mulenzi ate wali Fik Gaza. Munnange ate olumaze n'avisitingirawo munnange ate wali mwana mulenzi ate King Saha. Era nga bw'olabaawo munnange ate Fik Gaza abadde akyaliddeko wali ate mwana mulenzi ate King Saha bannange. Naye nga bwe kitambudde naye nga jjukira nti no mwana mulenzi ono era kyekimu wabadde nga munnange atali mu kuvaayo wali munnange ate asoose okuyitako wali kubeera nga bamuyooyoose era nga woolabaawo naye nga abaana bali musanyusaamuko wali nga bali mu kuzina amazina ku luyimba lwe munnange ate wali njukira nti no wano abadde ali mu kuggulawoko gundi emu munnange ate saluuni emu wano abadde ali mu kuggulawoko mwana mulenzi Fik Gaza saluuni emu ate wali munnange ate wali nga bamulaga nga bali muyoyotamuko wali wona ye mwana mulenzi ate Fik Gaza. Kakati no ngenda ate munnange ate nga nkolekera akatambi kano aka Fik Gaza munnange ate nga waliwo ekibadde wali wona ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo ne update endala.